Tuchari ku lifestyle abanya nze waso Emmanuel muri mutya mwe nawa tugoberera tusinzira abantu benyine kuba ngatulizikanya namwe Rose Construction ku 0788897995 bakora ku byo kuzima banonye ko babooking emogeraganya bisinga kawo usanga ku Facebook waso Emmanuel kakati olunakula gulo sawa mukaga ewechiro ekikezo lunakula lero tusobodde okubanga tongoza ebibuga ebirala musanvu Bwengamba tu mbategeza fe Uganda te mungamba te waso tegeza bani tutongoze ebuge bilera musanvu okulaka ntibigata ku kibuga ekimu kyemadde muinawo ekye Kampala okusinziira ku bigenze maso government yaisa adamo 7 cities yaisa ebisinga kawo biringa mu 15 naye omusanvu gwe gusoso okukola gwe qualifying for a city status ebimu byasumusibwa ne bigenda ku municipality level bwe bityo naye city status tusobodde okubanga tugatawo ebibuga ebirala musanvu era nga bano mangamo mulidde empanga abeeri ewaffe gye tuva mwe mufunye Mbarara City Mbarara City mwe mugifunye abo mu Western Region kitegeeza egenda kuba ekuŋŋaanya okutandikira Mbarara Bushenyi, Ruhama, Singiro, Simanya, Kigezi wa mwena mugenda kuŋŋaaniranga awo Western City abo mambuka mambuka tuogera kubava nebbi pakwachi zombo paida side zeyo webati munsonda zeyo mwemwe wangulide Arua can you imagine Arua musite mpya yesite singo kuba na abantu yesingo kuba na abantu followed by Mbarara then abava ku side ye na mambuka ga side ye ndala that is Gulu Kitugum na abalala betolode wao mwemwe wangulide Gulu site ye yamwe then abava ebusoga ebusoga mwe wangulide Jinja oloba tegeza kuba nafo kuva ekamuli iganga mayuge newala mugenda okukunganira mu kibuga Jinja City banafe abamu Western Region side ze ango kute chemitiana that is Mubende Chenjo jo chia okude yo nogenda ikagadi wawawa mwe mufunye je baita Tourism City esimu kuba mbiyo bulambuzi nga yeno Fort Potro ekibuga ekivamu abatoro Fort Potro ekibuga n'ekisimu kubera ekitukula mu Uganda mufumwe wangulide Fort Potro city ndo za mayor amoti abakoze bulungi ekimu kuyuga ebisimu kubera designed mu biseera bya Christmas ndero chiita mu kone nchiraba muganda wange kiba kitukula bitya Fort Potro Tourism City era nga bibulambuzi muite okomula be Fort Potro kwetunula bwetu na bwenyirira olunyirira okay then abanafe abava towards the border far east mwe wangu lile chifuge chimanyikidwa nga Mbale Mbale that is busi ya malaba mwe na tuja kunganira Mbale che chifuga cha mwekati me capital city aba city status capital city Kampala but other cities twin eyo then ate banafe abava wanwansi abasomo kalwera teri kudamu kusomo kalwera mwe musigale Masaka Masaka kyotera n'ebyetolodde ebitundu amwe bimanyi mwe mugenda kumukozesa ekibuga kye Masaka yesite ya mwe mulina esaawa zino era nga bino bina byatongozeddwa olunaku olweggulo ku ssaawa mukaaga ez'ekiro ekibuga kyatandise okuba nga kikola zaabadde ddi yeggulo neerabiddemuko wiiki lifa ajja kutuula ennaku z'omwezi jjo zaba zaabadde 29 oba zaabadde mmeka naye nga stesetas yatandise olunaku olweggulo ekiro era nga twakironkiza ebibuga bina byabadde launched era ng'essaawa zino babiyita Gulu City, Arua City, Jinja City, Fort Potro City, Mbarara City, Sako ne Mbale City. Bwe batyo bwe babiyita. Tuba tupigase ku kibuga Kampala n'olwekyo kino kiyambako okukendeeza ekisooka ku mujjuzo ogubadde ennyo mu kibuga buli ava gy'ava ayagala genda Kampala musigaleeko ewammwe mubeereeko eyo tunaabalinda olulala owekitegedde. So okuzimba status zino ziba zituyambako okubanga ensi ekulaakulana services okweyongera mu bantu n'ebirala bye mumanyi okwongera okubanga bigenda mu bantu community neyongera okubanga efunamu mu kintu kino kati kitegeeza omuntu akyetaaga kuva Kigezi isingira ntungamu kujja Kampala services zigenda ofuna Kampala ojja kubosola okubanga ozifuna awo kitegeeza ki nti kasi tusanze ofuna ebibuga bino then government tubasaba nebino ebisaye mubikole waliwo ekisaawe ekyennyonyi ekiri eggulu nkirabiddemu erinnya kinene airfield mugikole efuka airport eyaddala Arua mujongereko ku grade nemu zonna airport esinga okubeera ennene gye nalaba walo nyakasanga wawe kaseesa awe batyawo walo airport ennene in fact it's a full airport lakwe kyali ku level airstrip naye nga mu butuufu it's a full wa nnene nga bw'okiwulira naye omusolo gitugirongoosaamuko
ebadde ng'etambuza obunyonyonyo obutinitini nyonyi za kaguta ezo zigenda mu westi ezirandingawo then ekisaayo kirala kikyemmanyi aha balina kye bazimba mumafuta bakizimbira bannaffe abe hoima eyo ekyo strict ndoza kyamafuta mafuta egazizo kizimbisaayo naye nga other regions mugende nga muzimba ne ku byemizannyo nabe mubitunuleko nga bwe tulina wano tulina kalule mu ggwanga mwe tulina ebisaayo by'omupiira bimeka tulina ekyeggwanga kimu ate nga tekiri ku standard kiri substandard nambole ekyandibadde ekyokubiri kyamenyebwawo bwe kyakizimba ha kino ekyalina kivubo ebisaayo bituni ebiri serious byoyinza okwogerako ebisobola okukyaza international matches ekisaawo ekyokusatu muyinza okugamba ate nga toyogera ekisaawo kya mulindwa ekyo kya mulindwa ng'omuntu si kya ggwanga n'olwekyo ebisaawo nga Peche Stadium birowoozebweko ekyo kiri ggulu mu kizimbe ekisaawe nga waliwo ekiri Arua bakiyita batya awo ngondu palaka weesambira awaawaawaawo bakiyita Betway Champion Stadium like that nakyo mukirowoozeeko bwe muzimba ekisaawe ate abantu bwebawagira nnyo mpiira kitegeeza ttiimu niwe bezze nga tugenda mu Africa Cup qualifiers World Cup osobola okukyaza ttiimu n'ogamba nti muze mugende musambire eggulu abali Kampala bano ne bagende eggulu ne balambula ku bifo ebiri eyo ne balaba n'ekyokukola ensi embe yongera okukulaakulana then abali embalala balina ekisaawe kino kyebasambiramu abanyankole ekisambiramu ttiimu ya Myanmar City bakitabaki kiri mu kibuga awo akimanyi akiwandike nkimanyi naye erinnya linvudde mu mutwe nakyo mukikole mugende mu kaseese eyo oba mu Fort Portal mukole ekisaawe mutuzimbire ebisaawe ng'ebi bina tulabitandikira awo tulabe ekiddako newankubadde ebyemizanyo si bibiri naye abali mu far west far east far north bawagira omupiira muzimbire ebisaawe nga bw'abantu bitwala ebiri ebiri etutandikira awo nze wasu Emmanuel.